Kati kye tulina soko okumanya nti buli gwokkiriza alyeko nga tannakuwasa tasobola kwesiga kulowooza nti towe mulala. Kye kisooka. Era abasajja abantu be basinga obuteesiga be bantu bakwanye nga si mbeerera. Akimanyi bagendayo kko akyasobola okwekuuma. Twebaza Katonda nti embeerera eri secondary w'eri nti ogira n'ogamba okuva leero ndekedde awo. Naye agenda ategeera atya nti wadde kiri eky'omubiri kyakyuka kwe kubanga omuresistinga. Bw'oba omuganye n'abalala osobola obbagaana. Okay. Ate ekizibu abaana abo abato abawala be beebaka nabo banyumya. Abamu kiri prestigious nade n'agamba nanga I have a girlfriend. Bamugamba wali ogizeeko ko nanga we had it last night. N'otambula nga buli omu akimanyi. Kati ekigenda kwetimbako naye bakulaba. Nabo balina information. Balina information. Naye sin is sin.